Kalamativi, wakadamu mukawa nyo kuchintu cha kilonga mugamba nti nabo wa kilontono. Neto ero tugenda kuyita mu bukodyo ki omuntu w'osobola okukozesa n'otwala kkirizo era ku nnyonyi ddala ng'oddayo. Kimanyi wano mu kujja tekibaluma nnyo naye ddala wano mu kubeera nga mudde Uganda mwagala okutwalira nga mutwala ku kkirizo era ne babira basekadaama ne sekadaama naye yali yeetaagisizza okubeera ng'atwala ku kkiro eziwera. Kakati akakodyo konna we kali ak'okutwala kkiro eziwera kali ku hand luggage yokka. Jjukira nti waliyo kiro ze bateeka wansi w'ennyonyi ne wabeerawo na zino ze bakuwa okukwata mu ngalo oba akakeesi ke bakuwa okukwata mu ngalo nga kakeesi ako batera kubeera nga bakuwa kiro 7. Bwe tutwala example y'okugamba nti singa oba obadde oddayo ne bakuwa ne bagamba nti buli keesi erina okubeera mu kiro 23. Kiro 23 ekinene ennyo ky'osobola okukola okuyisaamu erina kubeera kiro emu oba kiro 2. Bwe bagamba kiro 23 ne zitera okubeera 24 tebatera kifaako nnyo. Ne waliwo oli n'aleeta keesi ng'erimu kiro 3, kiro 28. Babeera bagenda kuggyamu ebintu byo awo wennyini. Ate ng'abantu bano balina obukodyo, ngenda kukulaga nti bakola batya okubeera nga gw'oyita owandu ate ebintu byo n'obirekawo nga tokyalina gw'obiwa. Ate oluusi kisinziira ne ku bisaawe, kuba waliwo ebisaawe eby'enjawulo nga basobola okukyekingira wano, tugambe ne bagamba nti ku gate number 20, naye ng'ate bw'oba ogenda nti tayimu etuuseyo ogenda, ne bagamba nti oba ku gate namba 25, gate 25, ng'ate kw'ogenda okubeera ng'oteekerayo tugambe hand luggage yo nga bino ebigenda wansi obiteerere ku gate nga gate 21 ne gate 25 ng'ate mwe birina okubeera ng'oyita okubeera ng'olina ne hand luggage. Kakati ebisaawe bibeera bya njawulo naye tusobola okubeera nga tugamba eky'entebe kyo tugenda kubeera nga tukisomako oyisaawo otya era bukodyo babukola batya okubeera nga basigaza ebintu byo. Kakati katutandike na obukodyo oba okubeera nga batwala ebintu byo. Olaba wano w'oyingirira entebe kasita oleeta ekintu bo bali bannyini abasikaaninga ne balaba nti ekintu ekyo kyennyini tebakigenda kikkiriza. Basooka ne bakulaga oba ne bakuleka n'oyitawo n'ogenda owasembera ddala bwe kibeera mu hand luggage tugamba oyina lotion ng'eyo oyina perfume ng'eyo ennungi. Bw'otuukayo eri mu maaso nga tewakyalina kudda mabega simanyi akakodya ako oba mujjukira situation yeyo ng'oyise wano bulungi webakyekingira ne basikaaninga kuba nze ngamba awalira byemu perfume n'oŋŋamba eno perfume tetukkiriza perfume ku nnyonyi. Ne bakuleka n'oyitawo n'ogenda ne bakupima bulungi n'oyitawo n'ogenda nawali we tuwerayo passports nawo n'oyitawo kati n'ogenda ku kajja akasemberayo ddala awo olina okuyita we babagiramu engatto we babagiramu buli kimu. Ne bakyekinga ensawo yo ne basangamu oba perfume oba bizigo bya nviiri oba kiki ebintu ebyo bireka awo ng'ate tolina gw'ogenda kubiwa kuba tewabeera muntu yenna gw'osobola ga nti kansooke nzireyo. Jjukira babeera bakucheekinze ogusembayo nga tosobola gamba nti kanzireyo ebintu ebisigalawo. So obeera ne perfume ye ebbeeyi taawe ogireka naye ate kyewuunyisa bagamba perfume tolina zitwala tolina kuteeka ne tolina kutwala lotion yonna naye ate bw'ogenda mu duty free ezo amaduuka ga duty free ate osobola okugulamu perfume ate n'oziteeka ku nnyonyi. So buno bwonna bubeera bukodyo kuba bw'oba ogamba nti perfume terina kubeera ku nnyonyi then gambira ddala tezirina kubeera ku nnyonyi. Naye bwe mba mpiseewo ate nengenda mu duty free shops ate lwaki nsobola okugula n'amazzi byonna byonna ne mbigula ne juice byonna ne mbigula ne mbiteeka ku nnyonyi. So mbeere mwegendereza kuba obeera tokyasobola kubeera ng'oddayo temutwala kintu kyonna kiri mu liquid form mu bbaaga zammwe. Katika tuddeyo ku kakodyo k'okutwala kilos ennyingi awo kabadde by the way mbagambi omuzannyo gwonna gulina okuzannya olina kuguzannyira ku hand luggage. Hand luggage ke kakantu ke bakuwa ne bagamba kano k'olina okubeera nako akakeesi ke bakuwa
batera okukateekamu kilo 7 ennyonyi ezisinga ziwa kilo 7 okubeera nga z'okwata naye awo osobola okuyongerawo oba n'otwalira ddala kilo eziwera 10 ne 5 okikola otya bw'obeera ochekinga in gezaako okulaba nga akakeesi ako tekasukka kilo 7 oba 7 ekitundu ekitundu tebajja kikugisaamu ne bwe zibeera 8 tebatera kubeera nga basobola okugisaamu beera n'akakeesi nga katonotono kuba oyinza okubeera ne keesi nene tebazikkiriza entebe waliwo n'akantu kebateekamu n'ennyonyi ezimu waliwo akantu kebateekamu nti ne bw'obeera olina kilo 5 naye ng'olina kikeesi kinene babeera tebakikkiriza kubeera nga kiri okitwala nga ekeesi ey'omu ngalo so olina okubeera n'akakeesi akatonotono kosobola okubeera ng'oteekamu ebintu ng'ebyo kakati abakazi mwina ensawo ensawo eyo gy'obeera nayo mu ngalo tebagicekinga okugyako eri kukasemberayo ddala ensawo eyo babeera nga tebagicekinga wano ddira engoye ezo z'oyagala osobola okuteekamu engoye zonna z'oyagala n'ogijjuza engoye kati wano webabeera bakucekinga bacekinga kasawo akasawo k'olina okutwala naye tebacekinga nsawo yo ey'omu ngalo osobola n'okubeera n'ensawo 2 ne bw'ogamba nti ensawo emu otaddemu kilo 5 nene otaddemu kilo 5 ez'engoye tewali agenda kufaako kubajjukira nti ennyonyi ezo wadde bagamba kilo 7 nti ze zirina okubeera nga z'okutte mu kakeesi ako naye balina allowance y'amaanyi nnyo kuba bamanyi abantu bwe bagenda mu duty free shops ezo amaduuka ago ng'omaze okuyitawo osobola be expectinga nti abantu basobola okushoppinga ebintu bye baagala kati awo osobola okushoppinga ebintu by'oyagala n'obiteekako naye bw'oba tolina ssente za kushoppinga bintu ebyo va n'eno ng'otaddemu engoye mu bbaaga zo 2 z'okutte mu ngalo ne bw'ebeera bbaaga emu abakazi oluusi beera ne bbaaga nnene gwe beera ne bbaaga yo giteeke wano wansi wa kawunta waayo akakeesi bw'omala okuwaayo akakeesi bakapime bbaagayo ng'eri wano wansi bakakuddize batiikeko ka seal oba batiikeko akapapula nti bamaze okuweyinga then bbaaga yo gisitule ogende tekigenda kubeera na buzibu awo ofunirawo kilos eziwera ekirala bw'obeera ne laptop bag nga olina ka bag ka laptop oba k'oteekamu ka case ka laptop namu osobola okubeera ng'oteekamu ebintu byo oteekamu laptop then n'oteekamu osobola okuteekamu ng'ama t-shirt go nga t-shirts oba blouse nga 10 n'obeera ng'oziteekawo 5 waggulu ne 5 wansi laptop n'ebeera mu makkati then ebakubuuza ogamba ebeera na protection part of the protection nti toyagala laptop ye yonooneke ate nga tewali ajja kikubuuza mubeera mu engoye teeka obugoye 5 waggulu ne 5 wansi browsing ezo omanyi browse bwa mu butono ne bw'oteekamu 7 7 n'okikuyamba okubeera nga otwala kilos eziwera ku nnyonyi then omunga mwe tutadde nti bw'obeera na bino ebintu ebizitowa by'osobola obitwalira eno wansi ne buno obuntu obuwewuka ddala omu hand luggage naali yagadde mubeere nga mutwalirawo ngoye zokka bufuna ngoye zo oziteeke mu hand luggage then we kituuka ku basajja osobola okufuna ekiveera kiveera nga kirungi nnyo n'oteekamu engoye zo z'oba oguze then n'owaayo akakeesi ako akakeesi ako osobola okuteekamu ebintu by'olaba nga tebajja kutawaanya mu kageeti akasembayo kati kino ekiveera kino ky'okwata mu ngalo ekiveera ekyo nayo tekirina buzibu gwe babeera bakucekinga tokiragaayo laga bulazi kano kakeesi kubajjukira nti omuntu yenna olina right okubeera n'ekiveera ku nnyonyi okwo kati ekiveera ekyo gezaako okulaba ng'ofuna ebiveera ekiveera ekiri smart waliwo ebiveera ebyo biwanvuyirivu pakingamu engoye zo obulungi nnyo obeere ng'ekiveera ekyo kikutta mu ngalo tewali agenda kikugyako kubajjukira nti mbagambye nti omuntu yenna alina right okushoppinga ebintu mu maduuka agali ku kisaawe era ebintu ebyo tebabipima kati kitegeeza nnyonyi yo emanyi nti abantu bajja kubeera nga bagula ebintu bino babiteeke ku nnyonyi kati ate gwejjukira gwa travelinga tolina ssente zigenda kugula bintu eri naye wabula olinawo ebintu byo by'olina okubeera ng'okwata mu ngalo kati ebyo ebintu ebyo by'olina okubeera ng'okwata mu ngalo olina right okubeera nga olina ekiveera ekyo oba tebajja kigamba naye mu reality olina right okubeera n'ekiveera ng'otaddemu engoye zo
ne right ye ayito ina jira gabali ntia anino kubira nga ntwala zino engweza twebalaga chifuba ne gwe chikole ojanga kubira ngo itawo bulungi tugenda kudda era tubasomese ku ngeri ki gyosobola okutwala mu amasimu amanji kunyonyi ne batakutawanya ku kisaawe engeri gyosobola okutwala mu ebintu ebya electronics ne batakutawanya ku kisaawe entebe n'engeri obukodyo bwe bakozesa ne bakujjako ekintu kyonna nga mu reality tebasobola tebalina right kubeera nga bakikujjako ddala ebintu ebya electronics abantu babalimbalimba nnyo oba oluusi ne babasasuza ssente oluusi ne babasasuza omusolo gwe talina kubeera ng'osasula.